okuvira ddala eggwanga bwe lyalumbibwa ekirwadde ekisenyiga corona, gavumenti yalangirira omuggalo ku bifo ebisinga, wabula nga kati ebimu byateebwa, kyokka ga amakanisa ge gamu ku bifo ebikyali ku muggalo olw'okuba nti gakunganya abantu bangi. Places of worship, this should remain closed and will be reviewed after another 60 days. Alternative means of worship, i.e. online radio and TVs, are instead encouraged. Abaddukanya amakanisa naddala ag'abalokole bwe bituuse embeera ebayinze olw'okuba nti ebifo ebimu omwali amakanisa gano baali babipangisa nga kati basobeddwa olw'amabanja agabatudde mu bulago kubanga mwe baali bajja ssente. Nsaba gavumenti okubeera ng'eggula w'amakanisa kubanga ffe ng'amakanisa ekkanisa tuli beteefuteefu ate tuli organized bulungi kubanga abantu betusumba bantu bakulu. Abasumba bagamba nti kanisa ky'ekifo kyokka ekiryewo emyoyo gy'abantu okuva mu bikolwa ebibi bye bakola naddala ettemu erikyasa ensangi zino era nga gavumenti yandibadde ebalowoozaako. Bayita mu mbeera ez'enjawulo, abantu beetuga, abantu beekyaye, ebikolobero bingi nnyo era bwe muwulira ebikolobero kati ng'ebiri e Masaka eyo. Tewali kubuuza, abantu beetaaga kanisa, abantu beetaaga kanisa kubanga okuwummula kwabwe kanisa. Bano abazira kisokuva mu buweereza bwa Streams of Life Ministries obukulembera omusumba yawe Saul okuva ekiwanga mu division y'eggoma babakubye enkata n'obuyambi bw'emmere omuli omuceere, akawunga, sabbuuni n'ebintu ebirala bibayambeko okuyita mu mbeera eno ey'omuggalo. Bw'abadde abakwasa emmere eno omusumba yawe ategeezezza nga kino bw'akikoze okuyambako banne abali mu kiseera ekizibu. Kama babampadde omukisa oba obugabirizi tuyamba ku bantu bange basobole okufuna emmere. Asabye abantu okubeera n'omutima omugabi bayambe abantu abali mu mbeera embi basobole okufuna ekyokulya. Tube n'omutima omusaasizi, tube n'omutima ogulumirirwa ate tufuuke bagabi bangira nga Bayibuli egamba gye tukoma okugaba Mukama gy'akoma otuwaaki omukisa. Kati abantu bangi bambi bali nnidi neggwe kubamu akafaananyi obayirinze emmere ogirina oba eri mu nnimiro oba oli mu nju oba ssente ng'oziina nnyingi naye nga abaana balaba ffe enjala basula bakaaba, waloboolaba balya bikuta, waloboolaba bali ku street, abakazi bakaaba okusinga abakyala n'abaana basinga okutawaana. Omutima omusaasizi ogwo tubeere nagwo tusobole okuyamba abantu. Ku nsonga y'ebijambiya omusumba Stephen Kyamaggwa asabye abakuumaddembe okuva mu kubalaata bakuume abantu kubanga balina obusobozi obusobola okubakuuma, n'asaba gavumenti okuggulawo amakanisa. Bagulukuke bakole omulimu gwabwe ogw'okuuma abantu n'ebintu byabwe. Ye Speaker wa disitulikiti y'e Mukono Betty Nakasi yeebazizza abantu abavuddeyo okuyamba abasumba kubanga bangi tebakyasobola kulabirira abantu baabwe. Abamu tebakyakola, bali batunulidde amakanisa ng'omulimu kati batudde waka bali mu mbeera ey'okwekubagiza. Kakati ekyamazima twebaza bwebaza bannabanaku abavuddeyo okubakwatirako ate n'okubiriza gavumenti nga tulisaba ekendeze ku lockdown. Ekyamazima tumanyiriddwa okwambala masiki tumalidde nnyo nnomo. Joan Nabawes ne Moses Selumaga, BBS Telefaina, Jotobadde.